ngasalo kujja kutimya bana pa baba baba era line up eyo badde nsubira mu mulenzi solomono kwalinga kwalinga ne amukundane eira ne mukundane sorry ira ne mukundane taina nga itaso abelanga ajja kuberanga jibamu kubanga amateka gakamati ubasoberanga ozanyira ku timu je wabamu ajuka ndikula wa 60 first oberanga samba samira walima tashobode kuberanga ajja kuberanga ateka okembera gulwoza konti singa badali na chance andi badasoberanga ajja naye urunako rwa timu yabana pa vipers inge inabiyaga lokuberanga ajja mu pira guno ino kuberanga kwata no kuvunanyizwa abazanyi bano okuli omuzanyo no gubayita agadafi gadafi kachuka kachanchu bayo kuberanga omuntu nulira nyo semuzanyi mwangu nyogeza kuberanga olaba eno kitegeni basobodo beranga wa musuma Solomon okulingana ya sobodo beranga ja uroza mu kwati bayino kuberanga abayitegeza nyo vipers bade necho te kibale kisimu kuberanga kibade choji nyo echamana mwensi za manzuki ane yunusu center mu Wana kwa leba suwa dobera nga haba soma. Uloza mkoti naba ine mbela jiba suwa nga wate yika uku. Wana haba kule msa timi ya wana baba mbala sito kubera nga baba mkuba. Ambala siti chikino chokati esiga zo kubera nga ila utewa inzo kubera nga performing amuko sezonino. Kupanga juki da ntipa maduo kubera nga baki izanti wali delegated. Kakati wali ino kubera nga walu wanompia kuna kubera nga wapasa uvuna njisibwa. Okubanga bagu nga naye. Uwo mbuziza na inzo kubera nga ujayu. Andoza mkoti mi ya wana ya vipers. Kena pere funa slight win. Inzo vele ya golo bili kwemu. Aiso berange ndinde kitende berenge kitegulya ndalo kubanga genda ku final kale abwetyo mukuru semakula bwati bwati gambi nga tuvuddewo na tugenda genda ko wali kutimu ya bachala sekapa wa bachala bwati agenda kwa kale beta tatani kana kuzumeza abiri mu bibiri omwezi guno gwo kutano bamazo kula bikati bwati basengeke bibinja okusinzira ku byenni nano biraga anti ekibinja A kirimu timu ya Uganda, kirimu Burundi, kirimu Rwanda, sako ne Djibouti. Ekibinja B kirimu Tanzania, kirimu banaffe abamanyiddwa nga ba Zimbabwe, South Sudan, sako ne Ethiopia, bagenda okabika nti bwetu bakola ki? Batambulira mu bibinja ebyo. Uganda, Rwanda, Burundi, Djibouti, Group A. Group B Tanzania, Ethiopia, Zimbabwe, South Sudan. The groups nga muzigenda okulaga kati bwetu zibeera. Ekibinja A kirimu timu ya Uganda. Timu ya Uganda olowooza mu kwe basobodo bera nga babateera mu bonna mu kibinja. Kulwange ndowooza mu ku nti balina kyonna kyonna ekisooka okubeera nga bayita mu kibinja ekyo. Bw'otunya timu ya bannaffe ab'e Rwanda balina ttiimu gy'olowooza mu nti ttiimu nnungi naye bwe tugenda ku buli kintu olowooza mu nti Uganda batya basingamu ku mupiira gw'abaana abo abawala. Ekisooka physicality abazannyi baffe olowoozaamu obakompeereako n'abazannyi b'e Rwanda atumusingamu mu kubeera nga tukuba ekibuli ekyo. Kulwange ndowooza kiyinza obeera nga kituyama mpozi n'okubeera nga kituwa enkizo ng'abategesi anti waliwo bingi tuyinza okubeera nga tukola mpozi simanyi lwaki omupiira guno agusobodde obeera okukkirizibwa abawagizi okubeera nga babeerayo kooci kyaba kirina kapulasi kigeza kubeera nga kitwongezaamu ku lwakubanga emabega ka olowoozaamu konti omupiira gubadde gugenda gugwagwamu okumanya ogw'abaana abawala ogw'omupiira gw'amanyi mwegali naye performance eninga gyegenze nga yeesalaasalamu okusinziira ku trend gyegusobodde obeera nga gusitukirako abazanyi oba okukolaakola zino zimuvuza okubeera batambula ogenda ebweru nalabamu ku mwana muwala oyo Juliet Naloke nga si oli Naloke gwenali ntegeera abafauzia najemba bonabona omutindo gwesazeesazeemuko akati simanyi lwakuba nti obuzibu kiri nti kinene kya sekafa akiba ba home based players ne balina okubeera nga bazanyi katutuudde nnyo abazanyi bano abaliwo bashakira nagahirwa betuizo kubera nga tukolisa bali wole dabazanyira mu bashamira na rwanda bibaino kubera nga watu yamba aspana suna bibaino kubanga bateka okembe era tuzuka nnyo kusinzira nnyo kubazanyira basho bera nga bakola dazimu buza kubanga batambula muko twaka tubera nga twabute kinzo kubera nga chama nencha ina ncha ina ncha so bera nga tipinga Uganda okubera nga genda ku final wabuza tubenze okubera nga ekiwangula asaba zino kiba tulete nnyo kubera nga kugamba akiba kikyali nnyo okubeera nga kugamba nti Uganda ekisobeera nga ekiwangwa tuyinde bulinzi tulabe wali abutyali nasobeera nga epafomi naye ku faino nkyagira bamu okubeera nga esobeera nga etuukawo naye ekyokuwangula maaso kawo njaba nkubuulira nga tusobodde obeera nga egemu zitandise Uganda ekibinja kyerimu n'eggwanga limanyiddwa nga erya Djibouti be bamu ku betusuubira okutukiikirira wali ku kontinento mu Africa otunuulira ekibinja Uganda kyerimu kirimu eggwanga lya Senegal kirimu Morocco kirimu Burkina Faso Djibouti ekibinja kyalimu kirimu Nigeria ate nga defending champion mulimu South Africa y'omu ku basinga okukyanga omupiira gw'abakyala wano mu Africa mulimu eggwanga lya Botswana Uganda yakoma okutegeka empaka zino eza sekafa w'abakyala mu sizoni yali ya 2016 ku mulundi guno tetumanyi oba enaasobola okukiwangula kuba bw'otunuulira twabadde wano mu mipiira gino twalabye wano Somali yange tugwako ekiyifuyifu abwetu netukuba netujjako ekikopo wano so ndowoozaamu ku mulundi guno mukulu lutalo atuyambe buyambe
asubuhi kwa kati kwetu at least tu angula ekikopo kile kya sekafa akuba defending champion gwanga lya Kenya atelili mu lokubanti ali akwata muva andi basubira kwa kati kwetu bali suspendinga kwa kati kwetu mwaka guno te bagenda kwa kati kwetu bazanya nayinga botunula muko nti mpakazi mezitandika na kuzomwezi kya kuba bili mu bili pakanga na kuzomwezi 5 gomukaga awali kufa technical center enjeru asubuhi kito kigendo kwa kati kwetu jitamla kale ye mukombera ngabweri bwetyo mpola mpola okabikati bwetyo bulichimu kitambula bulungi nyini dala so tulowooza mu konti bannaffe aba timu ya abaana abawala abasobola okabikati bwetyo at least babaako ne kibateekawo semakulanga tukyali ku timu y'abaana abawala lwaki njogedde ku ggwanga lya Ethiopia bwetyo lyatukubazaali gol zaali zali 3-2 nga tuli kule mbede first half go zali 2-0 performance okulabika ndibwetu esereba katugeze mpira gwa abana abawala nga yakanyongo mukyala Farida akwati avuddewo yagenda okusoma ate bwetwa kwasa omwami Lutalo ndaba nga performance si yeringe ya Farida kiki omukyala ati yatusinga ensumika okumanya mpira gwa abakyala oba abasajja foto tataddeyo bulungi bukunanyizi Olowoozaamu asijja beera nga kiteeka nnyo okuwamuza Lutalo nti oba yasobodde obeera nga akyeta okubeera nga performance ekkamuuko nga bye nsobodde okubeera nga kutegeeza nti abaana abasinga bali mu kubeera nga bakola transition ayisooka bava mu stage bavaamu okubeera nga badda mu stage endala awogeza kubeera ng'otunulira Julius Nalukenge w'emyaka emikadde ssaawa ya leero omulaba si y'omu awabawe bituuse nga mumwana omuwala oba muntu yenna yenna oba osobodde obeera ng'okula ate olowoozaamu ko kiyinza okubeera nakikweteramu ku kuzibu mpozi n'ekirala nze kye nalaba nti mu Uganda tulina okubeera ng'ensobi netugezaa okubeera nga tugitereeza nti amatiimu gaffe ag'abaana abawala bazannya buli anda ojja n'oleeta anda 17 abazannyi be bamu abagendayo oleeta anda 20 be bamu abagendayo ne woyita enkulu kwesidi kwinzi be bamu abagendayo ate ndowoozaamu ko nti kyagezaako nnyo okubeera akiza omupiira emabega kubanga ekyamazima abaana bakoopwa andowoozaamu ko scouting eyina okubeera nga yeeyongeramu kabaana babeere nga bawummulamu nku nga woba oyise nti ogambye nti mpisa anda 17 ebirenge egenda nga anda 17 waita anda 20 egende nga anda 20 newe okwata abazannyi ate era ajja kugamba nti bwe baba bayise anda 20 netwala owa 17 mbasikoze ensobi oba tokoze ensobi naye obukowu anti buli waleetera abaana bano okubeera nga bakuwa obulwamuuka ekintu ekipya kyoyinza okubeera nga oteekamu analabako ttiimu y'abanaffe abaaguninga etukuba olowoozaamuko nti makati gaffe eya Ethiopia n'ekisenge byebasinga okubeera nga bitweteramuku ku buzibu naye nze siyinza kubeera nga ninya muntu yenna ebafa ttiimu nti omuntu akoowa akubanga endowooza nti singa bageza okubeera nga bateekawo anda zino ne bazaawula akubanga olaba ttiimu amuzaawutawo gy'atendeka newoogera n'obeera ng'olaba ttiimu ya Ayubu Khalifa gy'atendeka kumbi bayita ttiimu omuzannyi n'abeerawo ng'akooye nnyo obwongo nga tebugira bulungi olumu kale bakyusakyusaamuko bazannyi batini nnyo ne wabulawo okwo kombinethoni eyinza okubeera ng'ejja nti oba ogambye nti Fawzia Najjemba bw'abeeramu ne Juliet Nalukenge kye bayinza okubeera nga bakola tosobola beera ng'ofuna partnership oyo gy'obeera onoonya tosobola beera ng'ofuna ekintu ebya kyoweetaaga okubeera ng'ofuna omwana asamba omupiira naye ng'ate obwongo olwedde bulina kyebulowoozaako ebirala mpozi nekirala omupiira gw'abaana abawala bulina bigye bulina okubeera nga bongeramuku nga ebintu facilities baba abaana abawala abo ndowooza mbalina okubeera nga bastepingako okusinza ku ttiimu ey'abasajja nga batera okubeera nga akasente bakatika mundowoozaamuku n'abaala babire nga bateeramuka akasente abaana ababonaabona nnyo omundala kwasaganya ogenda mu bintu ng'ebyo n'olowoozaamuko nti babonaabona nnyo nga abona tulamu bayinza okunyumiza ebintu n'oseka n'okwo kakati olowoozaamu nti kino kigeza okubeera nga kibatawanya mentale ekibeera nga kireetera omutindo kubanga guseka kale bwebityo bwe bitambudde wano ewaffe Uganda mikwano gyaffe abatulaba era abatugoberera mwebale nnyo mwebale eddala okulabika nti mwetyo mutugoberera okulabika nti buli kimu kibatambula bulungi nnyo kalusooke tugendeke wakitunzi egomba atunywe ku kaseera akamanyiddwa nga ka divine DE bwetyo akaseera ako akefunira okuva mu matundiro g'ebyokunywa lwonawonawo gomusanze ate nga n'abasuubuzi bwetyo mweketa nirina okukasuubula kubanga ke kakola ssente kati ke kaliko nga bwenyinza okulabika nti mwetyo kutegeeza kuba kakolebwa bannaffe amanyiddwa nga ba divine bwetyo nga distillers bwatyo okulabika nti buli kimu kitambula bulungi nnyo ate nga ne bannaffe amanyiddwa nga bakasawo cosmetics abakugamba nti genda y'osuubula okulabika nti mwetyo okufuna ebyokwewunda byonna byonna basangibwa okuseta mukono bwatyo okukerere road okulabika nti mwetyo embeera bwetyo bwetambula kale katugendeke wakitunze egomba ate bwe tulina batuvuddeyo tusobole okulabika nti mwetyo tugenda kwalibwa eriwe eggwanga buli kimu kisobole okulabika nti mwetyo kitambula bulungi nnyo
kanze kabalasi mulasi mbalasi atalina malasi wagasi alinakasi omusitamia byemizanyo ane muganda ange Semakula Yusuf omwana wechagwe atukya kutwalira ddala tusoboka byatibuli buli kimu tukyogerako nga batunaba tusobodde olwakadde kale katukole mu katono nnyo producer Martin Jali Martinov Matrukovic okabigatibuli buli kimu akikwasaganya bulungi. Njulira Kasao Cosmetics bakuletedde ebizigo ebyokweunda ebyokwebyula byonna ebyabulikika sako oviri bwabachala obwomulembe pe Kasao Cosmetics tutunda ebizigo byabachala tutunda ebizigo byabami na buli kinomu yenna tumukolako ebyabana ebyamasumiro obuviri bwonna bwonna obwabulikika yetwalese ebintu pesi ya penongi tutunda buli kinomu tumwaka mwakamu n'abasuuzi bwonna nabwe tubakwasa bulungi basange bwe seta kubukere na Mugongo Road okumanya ebisingawo kuba ku simu zino wa manga noti 75 3 82 83 83 oba noti 75 9 6 18 beba Kasao Cosmetics eseta. Haa, nyabo na nyini duka, mpaka sherao. Kako sebo. Sigambo bobobo vera, mpaka liyaka sherao kumuka chupa. Hey, kakano. Sako, njagala kari yaka kore wava divine di. Ngebuli jobu li mwenja ulo. Aha, kano keka shira kenyini, divine. D.E. Divine kashara karunji kawamu kakule baba Divine Beverages Limited. Kongira amabere mbachala bayunsa. Turu muanjarangu kanywe D. Karimu proteins. Atinga kongira amazi mubiri. Kapaki ingi wabunji mkachupa kariko siro ya white. Umuje chigambo Divine. Aketaze kasange msupermarkets. Na maduka gono kweto role guanga. Ategua ya galo kusubula. Kume kusimwezo wa manga. Divine. D.E. Kwa kati beti ya wangula mpira mlala mwendo kwa kati beti tutunulako wali mugwanga limanye dwanga tudde ku Faransa kwa kati beti bichimu kitambula bulungi nyo abo tunulira mko mpira mlala jigendo kwa kati beti gisambibwa bungereza naye nedda tusembye yo bungereza kubanga bungereza
ebyokwogera ku Bungereza biri bingi. Kale Nice ne Saint Etienne. Nice lowoozaamu ku nti bekyalina basobola obeera nga baguggyayo kuba alina omutendesi ya Christopher Ginter gulowoozaamu ku nti mutendesi mulungi asobola ng'ateekawo okembera bajjukire obulungi nga ttiimu y'abanafu abaliri ewangula ekikopo y'omutendesi eyo yaliyooko andowoozaamu ku Saint Etienne asobola ng'amanya n'aguwangula. Bali kwa Alianza Riviera bwatyo ekisaawe ekyo omupiira gugenda okalika nti bwetyo gubeera musajja mukulu amanyiddwa nga Rudy Bucket bwetyo yagenda okalika nti bwetyo alamula omupiira guno okalika nti bwetyo bwekitambula naye bwetunuulira ku kimeeza nga bwe bayimiridde banaffe abamanyiddwa nga aba Saint Etienne abeetu bali mu kifo kya 18.31 ate nga banaffe abamanyiddwa nga aba Asamba Rainis Asamba Saint Etienne Nenis apo tulunulira Nenis ali mu kifo kya 6 points ziri nkaga apo tunulamu kwa yekanyakanya ne banafa mendwa nga basukasimu mu kifo kya 5 points naye ziri nkaga okulabika nti bweti embeera bweti kutambula so ndowoozaamu ku nti omupiira ogwo gwe ttiimu ya Nenis era nange ndowoozaamu ku nti ekyasobola bulungi nnyo okuwangula kale awo katuveewo tugenze ku timu ya wali mu gwanga lya Spain Deportivo Alaves ne timu ya Spanyol Deportivo olowooza mu consizoni ebadde esobodobeera ng'eteekawo okembeera naye ku mupiira tegubeera mwangu nnyo ogeza kubeera ng'ogulaba ndowoozaamu gweyagala okubeera ng'oli akasente genda obeere ng'okuyita gol naye nkyagulabamuko n'amaliri gwasosona getafe getafe gyasobeera ng'emumenya ya Sevilla Mayoka timu ya Sevilla sizoni eno ebadde egezeza kubeera ng'eteekawo okembeera awadde nga tebuli weyesanze ng'ekwata ttiimu enti zinnewakale oba eziri mu middle table team atasobodde beranga epafominga bwegi naye nkyagiwa omukisa okuba ng'eguggyayo Atletico Madrid nga kyalidde Elche Atletico Madrid yakozesa amaanyi gabadde mangi nnyo ku wikendi okubeera nga awangula ttiimu ya Napoli Real Madrid ndowoozaamu ku nnaku olwaleero ajja beera ng'awangula omupiira naye gwe yagala okubeera ng'oyitawo mangu guyite anda ajja beera nga akasente okaliyo omupiira gwe tugenda okwogerako omulala ye ttiimu ya Juventus nga bwete ekyazizza abanafu amanyiddwa nga aba Inter Milan omupiira ogwo guli musajja mukulu amanyiddwa nga Paolo Verratti bwatyo yagenda okugula mulala ku Santiago Olimpico wali e Roma ajja kugenda okulabika nti bwetyo okugubeera abotunulamuko lunaku olwaleero olowoozaamuko ani ayinza okulabika nti bwetyo yaguggyayo oba biri abo ttiimu zino zonna zigwetaaga ttiimu y'abanafu aba Juventus ekyagala okubeera ng'eddamu okuba ng'eteekawo ku statement jjukira nti emaze ebbanga libadde nnyo tewangula ku kikopo wadde nga ssaawa ya leero sikyasobola beera nga ngiwesuubi nti eyinza okubeera ng'eggyayo ku ekikopo ekyokubeera ng'ekiwangula naye ate olowoozaamuko nti yo ttiimu y'abanafu aba Inter Milan erina bingi bye yeetaaga mupiira guno eno kubanga ogeza kubeera ng'olaba nti eri kulyandakulya naye ttiimu y'abanafu aba AS Milan jjukira nti amusinga obubone buli bubiri ttiimu ya AS Milan erina obubone buli 8 era erina 7-8 akyolowoozaamuko nti ogwo omupiira agenda beera nga ajja nga agwetaaga nnyo ttiimu y'abanafu aba Inter Milan naye kubanga endowooza nti Inter Milan kyagiwaamuko omukisa okubeera ng'esobola ng'eggyayoko omupiira ogwo akubanga ekyamazima egwetaaga nnyo esigale ng'etaddekoko ekinyigiriza ku ttiimu y'abanafu aba AS Milan akubanga bana abasobodde obeera nga baguggye kuba andowoozaamuko nti AS Milan newangula omupiira gwayo ejja beera etaddeko omukono ogusooka ku kikopo kiri eri ekya Italian Serie A naye ndowooza olunaku olwali togera beera mupiira mwangu nnyo agorogoro muzisuubire ttiimu y'abanafu aba Juventus ng'ejja mupiira guno eno Inter we beera kyeyeetaaga mupiira guno eno okubeera ng'etunuulira nnyo okw'omuzannyo oyo gwe bayita omuzannyo yava ku ttiimu y'abanaffe yava ku Fiorentina Dusan Vlahovic olowoozaamuko nti muzannyi mulungi alina goozi 23 ali mu kubeera ng'agoba omuteebi Asire Immobile akulembedde sayidizi eyo ne goola 27 olowoozaamuko nti alina mukyama kyayinza okubeera ng'akola n'okubeera nga yeepika nnyo okubeera ng'akuba ndowooza nti Inter Milan bwe naba erina kye yeetaaga omulenzi erina okubeera ng'emukwasa n'obuvunaanyizibwa amakkati gakalaga gayakanikane gulo olowoozaamuko nti galina okubeera gabeera mawugi nnyo olunaku luno olwalira gati y'abanaffu aba Inter Milan okubeera nga balaba buteeba yinza okubeera ng'ekintu bakikola naye ttiimu ya Juve naba esobodde obeera ng'ekuba abagezi Inter Milan AS Milan emirundi gyo gyabageza okubeera nga basaga kale omupiira ogusembe Juventus ne Inter Milan bwetyo Inter Milan yaguwangula goolo yali emu ku 0 bwatyo omupiira ogwaliwo ngenda kusomeza ali 3 omwezi ogwokuna mwaka guno gwennyinyini gwe gulimu naye bwetunuuliramu ku nti ttiimu ya Juventus empiira ebiri egisembeeyo Inter Milan esobola okwabika bwetyo egiwangula tugenze ku wali mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Bungereza atugenda kulaba ttiimu ya Leicester City ng'esamba ne ttiimu emanyiddwa nga eya Norwich ogwogera kochi na submission iyo katono nnyo Leicester City olowooza mu sizoni eno tebigitambulidde nnyo bulungi nnyo okusinga ebyasobera ng'egitandika
anaye ku timu nga Norwich City ya confirming badano kubera nga igenda belanga eddayo aroza mu konti ya mazima acha sobera nga mutegura atimya na fa Leicester City asobera nga wangulo mupiro Norwich as ayinzo kubanga tegura kale Watford Everton Watford Everton Everton eri mukulwanira bulamu nayegeza kubera nga ewana sobera nga esigala andoza mu konti asobera nga mutendesa akola ne aluma nokwenguru wadenga mutendesa banga pa dimaroga kawo aina mukwe bitu ya dasa wodo vila nga miyamwete muku kubizwe vila mbiya shodo vila nga vena vila nga yugela na kuruwa ngendo oza mwoto na kuruwa lila Everton enzo vila nge kweso mkiso kubanga Everton imazie miyake jiso wa mwosavu nga tida yu wanseri echo wano kubira nge elemeru kubira nge ndaye so vila nge sigala mwiti Wolof sisa asamba banda kumendula na Man City timu yana fa Man City yufsa wazali nukuli ajisala maso mwenyevu nyoruwa yana kubira nge elemeru timu yana fa bali vapo chaso wodo vila nga akola andoza mwoko nti Man City achaso vila nga tigulo mpilo kubanga buli mpira gwa samba amuliji sawa yalira gulabanga final atenga mumanyi pa Pep Guardiola bemu kubitu ya singo kubera nga tegero kube mpira eje jisema no kubera nga jitegura akazanyuke ndoza mu tajja kukuba timu ya Chelsea egenda kuchaza bana famanyi dwanga agenda kuchalya bana famanyi dwanga bali DC United mpira ogubuliko kulya no kombe so antu alabi wana timu ya DC yetagala kutimia Arsenal tsimanyi atenga timu ya Chelsea na basajja abagenda gavana ba Antonio Rudiger abasu bakobeka bitu bagenda ompiro gogo ogulaba wa achawusi olowoza mu konti gine mipira egisembyo gibaddenge esatu tekisode bidanga digitambulira bulungi nyo okwali losi ya timu ya banafa ba Everton mpozi na maliki giba sembyo okubera nga bakola mu kaunti timu ya Man United Arsenal ye mkuu mpiro gwali omulamba olowoza mu kona maliki gawolo zagasembye yo anagolowoza mu konti lero gwe mpira gwali nokubera nga kweso kubera nga yesitula Chelsea surprising nnyo gwe mukasera kola wanga tetanzi okubera nga edda wansate wetu okubera nga ebirina ebirina nga ekkubo omuntu bubi nnyo n'olina ku lwa leero okubera nga ejja n'obwegendereza kubanga leads ezimu ku ttiimu esinga okubera nti zirumba alina okubera nga ajja nga yenyweza bungi n'ekisenge kye nga agezaako okubera nga akinyweza ategugenda beera mupiira mwangu nnyo eri ttiimu y'abanafu aba Chelsea ndala nga ekisenge kyayo ngawo osobodde obeera nga ogyata omuzannyo Antonio Rudiger nakuli tasobodde obeera nga abeera mipiira naye emipiira gyonna gyatasobodde okubeera nga asamba Chelsea tasobodde obeera nga epafoominga bulungi olunaku olwaleero andowoozaamu ku Chelsea eyinza okubeera nga ekozesa amaanyi gonna gonna okubeera nga omupiira kubanga ekyamazima erinamuku okutya asinga leero esuula omupiira andowoozaamu ekyokusatu eyinza okubeera nga ekiruuzinga akubanga Arsenal sawa yaleera amusinga akabonero kali kamu Arsenal era obubonero mukaaga mu mukaaga Chelsea ali mu bubonero mukaaga mu musanvu akyolowoozaamu ku nti ayinza okubeera nga akiruuzinga n'abeera nga ajja mu Champions League mu kifo ekyokuna kindowooza Chelsea kyatandiyagadde olunaku olwaleero omutipinga okubeera nga agujjayo Mpira jabade na kumegulo Everton, abate Liverpool, kwetu ya sita nyo kuwangula timu ya Aston Villa, abate unge hita Mbalenzi, inga Saidio Mane na Gio Matip. Timu wali mguangalia Spain, Valencia ya bwetu ya kubidwa Rio Betis, goza bade satu ku zero. Granada bwetu ya wangu datu etu kubiri bawe mu zero. Barcelona na wangu la vana pama nyidwa nga asuta vio, bwetu goza bade satu okwemu. Soje, chumo kusasudu kwa kwa kitambla. Kali, wonga tukudeo, tukendeko kumauli na gali omda chika biri. Ge mauli de okuba ku kibiina ekikyola becho ekya EA Sporting ekibiina ekyo oba ekitongole ekyo kye kimu ku kitongole kiteeka mu mpaka za FIFA oba ku Bulaya mpaka nnyingi kuba bali mu Premier League bali mu La Liga bali mu Major League Soccer wali mu gwanga lya America bali mu gundi nnyingi bali mu Italian Serie A bali mu kutunulira kilabu si nyingi bonda siriga zibasubudde okabiga nti babera mu La Liga abatera okulaba gundi abalefali nga bongera mu eddakiika ku kipande ekyo kubeerako EA so kampuni eyo eteekamu nnyo sente nyingi mu makirabu ago ku bisaawe naye bagamba endagaano yaabwe bayinza okulabika nti bagikomekereza World Cup nga awedde kiyinza okulabika nti oba kinafuyamuko empeereza oba kiyinza okulabika nti kiyambamuko kubanga balina bagenda natondawo ttiimu emanyiddwa nga EA Sporting FC ate baddemu uko bali bayizinge ne mu ndagaano ze baakola nti kuba otunuulira batuuka ku bisaawe ebimu ng'ebirango byabwe tebiriiyo ate nga otunulamuko nti bagamba nti babasuubira basapoosalinga oba layisensi yaabwe eringa mu bantu abasambi b'omupiira omutwalo nga gumu mukenda liigi ziringa 30 abotunuuliramuko abasambi abasuuka mu kasanvu ladha tiimu zisuuka mu lusanvu ebisaawe nga 10+ biba nnokwabika naye ebisaawe ebimu batukayo nga
abana zaabwe teziriyo nebagamba bayinza okukoma muki muwaodikapo ono baddemu bali vaizinga endagaano basobola okukabika nti baddamu bakisobose okukolagana ne FIFA ne UEFA ne kirabusi ne kale naddala ku lukalu lwa bulaaya kiragaki ebyanabyamizanyo kikendeeza mu kukka sente of course abo baana basobodde obeera nga bajja muyita naye olowoozaamuko nti omupiira gw'abazungu basajja bagezaako dde okubeera nga baguteekateeka nti newe basobodde obeera nga ajja muyita sikiwa nti abaguyinza okubeera nga gusigalawo nga akasente gasobodde obeera nga kajja kava mu nsonda endala eziyinza okubeera nga zijja okubeera nga zifasiita ekintu zitambuza ekintu naye akulwanga endowooza nti balina obeera nga bamukwata bulungi kyakunsa akasente kaali takageza okubeera nga kayamba naye mwana aba asobodde obeera nga agenda nze kuwanga endowooza nti omupiira olidde guli ku stage otakyasobola beera nga oguzza amabega nti basobola beera nga bafuna sponsa omulala okubeera nga atekawo akasente nga te bajja kujjanga n'okulwana balwana kale njagala tumalirize n'omulenzi amanyi wange Antonio Rudiger Antonio Rudiger agenda wali mu ttiimu ya Real Madrid agenda kufunanga emitwalo 40 buli week ate nga balina akawaayiro ke baataddemu oba ke bali mu kuteesaako oyinza okwesanga nti Antonio Rudiger kumujja ku ttiimu ya Real Madrid wayinza okubaawo enkalo myaka 29 kujaaliko agenda kufuna emitwalo giwera ddala 40 akukabika ntyo buli week ku ttiimu ya Real Madrid ngekyokka avudde ku ttiimu ya Chelsea avuddeyo ku bwereere ttiimu ya Barcelona yamwagala muke mabegaawo nabagira bati nibigaana okuvaayo nagambiza mu ttiimu ya Real Madrid Antonio Rudiger anaayamba ttiimu ya Real Madrid oba ayinza obutagiyamba mu Germany muddugavu ekisooka ekyamazima omutendesi Thomas Tuchel olowoozaamu ku nti agezaako nnyo okubeera ng'amugayaalirira kuba ye gye tasobodde beera ng'awo bazannyi basinga ndagaano tukimanyi oba ye ndowooza alina abazannyi be nga ye bayeetaaga okubeera ng'agula n'okubeera ng'afuna banaasobera ng'atambula nabo okusinza ku kintu kyawe kyeyeetaaga Antonio Rudiger okuva wajja ku ttiimu ya bannaffe abachelsea mu sizoni yaakuwa 2017 ng'ava ku ttiimu ya bannaffe aba Roma okubeera nga ajja okuba ng'yeegatta ku ttiimu ya bannaffe abachelsea okuba ng'abasambira omupiira olowoozaamu nti yatandika na performance yali ennungi yageza okubeera ng'atandika omupiira nga si ye difenda gw'olowoozaamuko ow'amaanyi naye azze agenda akyukakyuka mpolampola okusinza okubatendesa abazze bakyukakyuka apaka watu sina asobeera ng'akuba kati sawa zaali ekisenge ekimu ku bisinga okubeera nti birungi naye nze ndowooza ekisenge kye kyakuba ate ekisenge kyonkyo obeera ng'olowoozaamuko nnyo ekyenjawulo ennyo ky'olowooza nti wanaaba agenze ku ttiimu nga Real Madrid asobeera ng'atuuka n'abeera ng'akuba kuba sawa yali Real Madrid ekyasiitana nnyo okubeera ng'efuna center back ey'omulungi akyobola abakakayo nnyo David Araba n'abeera nga mukaka okubeera ng'ajja kuba center back naye ffenna tujjukira nti David Araba yonna yabanga yasobodde obeera ng'abeera ku ttiimu ya Bayern Munich abadde akubanga nnyo eno ku Bayern addala ku right back yasobodde obeera ng'akuba omupiira kati sawa yali Real mukaka nnyo abeere ng'ajja abeere ng'akuba kati kubanga abadde balinamuuka ennyota eyo okuva omuzannyo oli gwe bayita Sergio Ramos yavaawo n'abeera ng'atambulamuko apozi n'omuzannyo ogwe bayita Rafael Varane Xavier n'abeera ng'ajja ku ttiimu ya Bayern Man United andowoozaamuko nti ayinza okubeera ng'abakolera naye simuwa nnyo garanti kuba omupiira gw'aba Spain asite mu mupiira gwanjawo nnyo ku mupiira gw'abangereza aba Spain basamba nnyo omupiira gw'okutandika ddala eno emabega oba okubeera nti buli muntu asambako era buli muzannyo atera okubeera ng'abeera mu kisaayi kyabalina obeera ng'asobola obeera ng'akoonako anoolowoozaamuko nti Antonio Rudiger ebimu ku bisinga okubeera nga bimutawaanyaamu kalinamuko okupanika eyo obukakamu obukyabulamuko okubeera ng'anyweza naddala liigi ng'ey'aba Spain ate n'ekyobu kyoyinza obeera ng'olowooza mu sipiidi ye anti alina sipiidi si gy'olowoozaamuko sipiidi ennyingi nti mu mupiira gw'abangereza osobeera ng'okonteininga ku sipiidi kubanga nti amatiimu agasinga gamu gakubayoko bukumi nti by the time bakuba omupiira ugenda okubeera nga gudda nga mumaze okubeera nga muli kavalinga naye sawa yaleo Rudiger y'omu ku basajja yasinga okubeera nti batabakyobola banga abadde akuba nnyo ekisenge ekirungi ngalina omuzannyo ono gwe bayita Thiago Silva akuba obukakamu bwa Thiago Silva naye ngaegyagezeza okubeera ng'atuulayo okubadde bulungi nnyo kati buli bamukute nga ku bulege agenza okubeera ng'atomera abadde agezaako nnyo okubeera nga ddana abeera nga kavalinga naye katulire tulabe ku Real Madrid bwekyawayinza okubeera ng'akola naye sawa yali kiyinza okubeera nga ngalantinga nti kyagenda okubeera ng'akola matabuta oba nti Real Madrid omuzannyo gwebadde emisinga ate nkyasinza abeera nga ngambirawo nti sawa zino fulo nti ayinza okubeera ng'agaana naye just tulinde bulinzi akadde tulabe kikyekanaasobola okubeera nga kaleeta kale awo wennyini njagala olabike nti bwetyo siibula
Njaka kubira nga mbebaza, amwena basa wudu kubira nga mtu kubira kwa Adonai TV. Anjasa mako Yesu kumano wecha kwe, tukubira uwaneno, abuliru naku, kumpa kuna kubira mbani paka unakubira lwa kutano. Akubira sawa mwena paka zibira sawa, kumi njaka kubira nga mbebaza. Bagana nga mwena mwena bakupira kwa mbitu ndu vienja ulenye, na mkana wamu itachigozi Jonathan Nongo. Aisaidiza wali jinjanga miti, abira kwenye njini dalanga, kubira achimula jona, aisaidiza wa mkono na suti, na ya abira kwenye onga. Kubira abandi nyosu wabira nga mbamina na kubira nga mbamalayo, anemu abira kwenye mwebali nyo. Kali zeka wala simulasi mbalasi atanda malasi wagasa na kasi mstami bibi mzenye usikano na kuvencha na inga njagala kujukiza kwa kwa mandu anga divine kwa tio aba kugamba ati akasera kwa mandu anga kwa divine gendo keta nile nyo usimua kwa pika kwa kanyo amu kwa tinga wayagali vio kwe unda genda wali kubana kwa mandu anga aba kasa wa cosmetics kwa tio kere le lodge wali seta amishmichi genda kwa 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 chitambla kuru undi nyo na kula tukoze ni Martin wali mu production kwa tio yabande kukamera kwa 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 achukua saganya kuru undi nyo wa kadde amuzikirize mbasibu lile wanotusikano na kuvenja na kwete akadde kekamu kipacha chimo mbere bulungi mwera.